Oli bulungi? Gwani erinnyale? Akatambi ako. Muno omwana ono yamukubanga ensonga gyawa nti aganye okunaaba. Era ekyamukubya kugaana kukikola kikwenaaza. Naye ate ng'ekiseera ekyo mwana yali muto nnyo. Olaba nakati essaawa eno era bayambako obuyambi okukola ki? Okunaaba. Naye fosho maama okukola omulimu gwe okukwasaganya ku mwana ono ate n'akimaliza ng'akiza mwana gy'ali n'asalawo akole ki? Amukube, amusambe. Yamuyisa bubi engeri teyali nnungi engeri yamubanga ng'abamu bbaafu n'agwa wansi n'addamu n'amukomyawo n'amuza akabalaza era n'addamu n'amukuba n'agwa wansi yamuyisa bubi. Tulinze olunaku omwana olwaliddamu okusinkana nnyina oba maama we amuzaala. Tulinze olunaku tulabe ddala kinaaba kitya. Omwana gwe twogerako yatulugunyizibwa mu bitundu by'e Luweero eyakubwa maama we ng'agaanye nti okunaaba n'amukuba empi n'amukuba embooko n'akuba ssama n'agwa wansi. Banji mwalaba akatambi kano katambula ku mikutu migattabantu. Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yiteeza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune ate era naawe ateekateeka ogende ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwana ttu tuddemu kumenyekana migugu ng'entambula weeri tukubire ku ssimu 0907 9 7 4 7 2 9 oba 0708 295 155. Sonko Muhammad tuwongera okubanirizaako mulimu tya bulamu bugamba butya. Ya nafuuse taata. Ndi wano nina mukwano gwange naye bamuyita gift. Lwakuba maama gift aganywa vamu ebigambo. Gift, how are you? Fine. You are fine? What's your name? Wakoma ku fine. Bakuyita ni gift erinnya lyo. Ate ddala. Ete ddala nkuweyo kakyoyogere ombuuzeeko ati abantu ndi wano ne gift twakaye tumusanze nga embeera tayagala kwogera. Gift ono ye mwana gumwalabaka akatambi akatambula emabegako kati wayise ebbanga ndoze liweze omwaka kukyanga gift ono yatulugunyizibwa. Gift yatulugunyizibwa maama we amuzaalira ddala nga emule mu program yaffe yasoose nga tuyine mukyala mukyala yakubidde ku ssimu Namigadde Joyce. Twaddeko ne mukyala Namigadde Joyce akolera ku district ye Nakaseke eyo Luweero, sorry, district ye Luweero. Mwalabeka tuliko n'omukyala oyo nga twogera ku nsonga za gift ono. Gift ono omukyala oyo yamuleta ku ssomero eno ayina ofiisi z'akola mweze kwasaganya ensonga z'abaana. Maama wa gift saganyo gift atunule mu kamera eri ayinza okwesanga nga wayiseho emyaka egiwera nga akuze nga twali tumwogerako ebigambo naye twagadde tubalage gift nti alabika eyinkana atya nti alabika akuze kuzema sowa n'okwogera ebigambo ne waali ali helefe alabika bulungi osibye otyanya sibye bulungi sebo sibye mti batugambyeko gwe bosi wano babayita bani bawadeni wadeni w'ekifo kino happy times wadeni abaakola mirimu kikusomero yavunaanyizibwa ku baana abo endya yaabwe ensula yaabwe abayingizibwa mu kitongole abafuluma byonna byonnakitongole bayita batya happy times child care initiative. Okay. Ate abali saidi abatali eno mu kitongole happy times junior school. Okay. Lisangibwa tubate tunatoka mutawuni ye Luweero bayitawo batya katika mulutamu kaitika mulutamu so ino liri ku kkubo lyeryawo omwana ono omukisa ajja abeereko wano oluvannyuma lw'okutulugunyizibwa maama we. Mwalaba akatambi akatambula ennyo y'omukyala gwe mwalaba ng'alina omwana amukuba kyali kitya okajjukira wakalaba akatambi ako nakalaba naye buli yakalabako ekyamazima yakwatibwako nnyo kuba tekyali kirungi okubanga maama w'omwana gwatulugunya omwana gwe weezaalidde kyali kibi nnyo. Bw'ogeza okanyuna omuntu atakalaba oba yakeerabira sola okanyuna nayongera okategeera kali kati akatambi ako muno omwana ono yamukubanga ensonga gyawa nti aganye okunaaba. Era ekyamukubya kugaana kukikola kikwenaaza. Naye ate ng'ekiseera ekyo mwana yali muto nnyo. Olaba nakati essaawa eno era bayambako obuyambi okukola ki? Okunaaba.
naye fosho mama okola omulimu gwe okukwasaganya ku mwana ono ate n'akimaliza ng'akiza mwana gyali n'asala wakole ki amukube amusambe yamuyisa bubi engeri teyali nnungi engeriyamubanga ng'abamu baafu n'agwa wansi n'addamu n'amukomyawo n'agwa n'amuza akabalaza yali n'addamu n'ankuba n'agwa wansi yamuyisa bubi kyekyamuyisa gift yanirinya lunkuse gift lunkuse onabeera mwannyina nze ssonko onabeera waŋŋonge Bambi nga alaba lunkuse alunkuse ono yalina emyaka emeka ebiseera yalina omwaka gumu ebiseera ebyo kati ayina emeka awezeza ebiri something kale bwe bamuleetera yalina omwaka gumu n'emyezi kuba ebiri yagikona atuuse wano kati essaawa eno ayina emyaka esatu ali atya oyo tunulira mu mbeera ze n'ebirala gifti nga baakamuleeta yali tochad oba yalina trauma nga walaba ekitonde ekikazi kyonna tayagala nakisemberera ng'akaaba amaziga ng'adduka ng'era mukwano gwe kyekitonde ekisajja naye kati essaawa eno twagenda tukimugyamu mpola kati ali fine azanya bulungi ne banne era maama we amulabirira amwagala nnyo yafuna maama omulala wano kale bamaza ababalabirira bamuleeta wano tumuwa omuntu akola ki amuvunaanyizibwako buli mbeera yonna kunaaba kulya oyo yafuuka maama we ekitongole kino era gift mwana mulungi ayambako ne ku maama we ku mirimu oyo gw'olaba kwoza ebintu ng'okonajja namuwolezaako naye ebintu tayonoona sebo gift mulungi talina tabu azanya ne banne onookuyambako banne oyo gw'olaba kati takyatya bakazi yatereera kati twawuliddeko nti maama we bamusiba mu kkomera yasavinze ebbanga lya mwaka gumu bamusiba emyezi 18 ebbanga lyabaddeyo bamutadde maama we tanaba kujja kumulabako tanaba kujjako wano naye nga singa n'abazze nga ggwe nga tuvudde ku bya mukyala na migadde nga ggwe kusajja oyinza omukkiriza olaba ku mwana we ekyobuntu mbasobola omukkiriza okulaba ku mwana naye nga tuyita mu mateeka nekyateera mbasobola muzza mikono egyo kwe mikono egyo nti gyali mikyamu gye yalimu yesu maama yazaala naye ate engeri gye yamuyisaamu sobola kukola nsobi eyo ate omwana muzza mu mikono gye tulinze olunaku omwana olwaliddamu okusinkana nnyina oba maama we amuzaala tulinze olunaku olulabe ddala kinaaba kitya omwana gwe twogerako yatulugunyizibwa mu bitundu by'e Luweero eyakubwa maama we ng'agaanye nti okunaaba n'amukuba empi n'amukuba embooko n'akuba ssama n'agwa wansi bangi mwalaba akatambi kano katambula ku mikutu migattabantu era twakolako emboozi ezaasooka ku mukutu ogwa sayidi eri naye era tugambye katunule tujje tulaba omwana oyo ali mu mbeera ki ate nga tuli kwaweefube tunoonya maama w'omwana okumufuna twogereko oko naye mukyana migadde yatugambye nti yeekuba mu mitima neyeetonda neyeetondera eggwanga n'abantu bonna era mwana we alaga nti akyamwagala nafe tujja kumunoonya ayo twogereko oko naye nena okuba nti otutuukidde wali mukyala namigadde ate namba esimu abadde tagina tuginoonya n'ensooka ebulawo but with time tuza tujja bbanga ntumufuna kikyoyinza okugamba abazadde bayira wano ndaba muyinawo abaana bangi abalala bali biki be muyina wano abaana era nga tugenda kino ekifo ekiyamba abaana ab'engeri ez'enjawulo nti abazadde bangi bakola ogw'okuzaala n'ogw'okulabirira ne gubalema osanga omwana bamusudde kasasiro osanga omwana tebajje kasasiro no bangi bamusudde mutoyi kati fe ganaamaka galwa okutaasa abaana bali mu mbeera eyo bwe tumala obbafuna era ne tukola okubagoberera okubalondoola ddala kitufuna omuntu yamusuula yaliko ki tuzuule amazima gaali ki kuba osanga ono mwana yesi nga yasuulwa kasasiro ate ng'alinayo omuntu amwetaaga oba relative wewena jjajja senga ali atashiti ng'amwetaaga era ne tubigobako byonna bwe tukakasa nti kituufu ono ali lwedde okureceiving omwana ono ne tutuukayo ne kufa w'abeera ewaka ng'ekyamazima alina obusobozi obulabirira omwana ono tumuma okwasa mu butongole naye era ne tusigala nga tumulondoola okumala emyezi ng'esatu bw'aba nga mwe munnayuganda nga tumulondoola okukakasa nti attachment weeri between her n'omwana bwe tumakira nti bafunye attachment nnungi awo nga tumuteera omwana bwe tuddeyo ku nsonga ya lunkuse ono gift waliwo owa famire yenna jjajja taata muganda wa maama we abaalondoola okulaba omwana ono ali mu mbeera ki okulaga nti bamwetaaga essaawa eno
Akwana okuvaluiva umwana lwa mulita mama lwa yazi omusango okumukuba paka kati. Bless na baba funako. Runkuse ononno nsanze mwanyina zono kokobaga bagamba runkuse bano bangonge bazukuru bakiswa atena nange bwentyo bwendi tujja kubanga tongera kubanga tujja tumubuze ko then tulabe ntunize runako mama rwagenda kusinka no mwana domo mwana mbongo obwe oluzo mwana no mbongo bayinzo banga chajukira mama we nebe ya mtu sibwa kitufu nyo ochijo ochikaka sote achi olaba wotuba tukula embera joyitamu ekula nawe era okumanga nti yaba akyamu njuka ensonga lwaki yalinga afuna okutya ete kitonde ekikazi era ne wamutunulira asokujuka ntona yani ye mama kipande kisobola muvamu unakola mtya kino kimuve mbongo kuba mama ajja kujja mulabe omwana ngadduka mama kati omwana ekifuna nyuma kyali tulaga nga mama ze kitujjo sinzira tuyinza okumukiriza okulaba omwana oba okumutwala oba ki Chio kumutuwa lecho tutu. Tichalikizibu. Ato kujia kukwani badengo kumutuwa ala. Maybe inga wafude yo relative. Are you ready to take in the girl? Ni ate simi kono jani? Ndiya mama. Mama chitekeza mwachijia ba kizibu nyo kwezika mama kidala mama mono. Ya tereza mwenzi utada mtulugunya mwano. Kizibu. Chikula chia yakula. Kizibu okutuka kasanti. Asoro chisa angula o. Nenga mwaka kasanti ye mama wa mzali. Ye mama we. Abachara, abachara. Baile eba na banja batu rugunyizi kwa chema nyimu mbele fanaga na konge. Mwali mfunye yu wa kenseli ngangere yonu. Tuzifuna. Mwela mulimu wabali mwela. Mwebali. Kano yonu ya mkuba mkubi. Uli namusiba namusula mukavela. Namusula. Tufuna na bato. Mbanga choyo kwa suru. Bato. Kari uwa mawa abana banja wonga tuingira bato ndala. Bato ndala miezi, walunaku. Nimubalira bano mpola mpola nebako. Nebako lai bakulideyo nyo. Kati ona sobolo ne teronda baganyo okogera sobolo okogera buli kimu kyonna nasa bachi. Ali active. Ali active chenyizo kugamba. Amaino kuimba wimba muluzungu we bayimba kusome kwatu tubasomesamu wano mchindaga ten class nga tuba preparing ku joininga nursery section. Yakati gift yo mukubali mchindaga ten class eyo. Then next year agenda kuba joininga somero baby class. Gift. Nimbiramo gifti ruku unkuse oganye banya kuimbiramo anko dete zili ku gifti ya dero ganyo kogera gifti how are you fine maybe next time aja kwa surprise oja kogera mu next time ye Bwati dobala bi kamera na atia. Gifti mbuza ako kali. Mbuza ako kugulira sweet. Eh, aganyo. Omwana gwendi na ye, yo mwana yatambula ku mukutu. We mikutu migatta abantu akavidi akatambula bitundu bya Luweero vanyumira mama okumukubanga aganyo okunaabaye. Kavidi yako mwakalaba bulungi nnyo. So tuzze tulondole ku mwana ntulabe ali atia. Wakumibwa walungi tutuusewo. Gera laganti akula jabanga gena maso. Ne mama we yamalo sabinge kibonezo kye myaka ekyemyezi 18. Era baamuta. Ne tutegedde konti akubira omukyala namigadde akolira ku district eye Luweero agalo kujja okulaba ku mwana we. Ne katonda nabakiza antu ina n'entambula bulungi nyo tujja kubanga tukoma tulabo lunaku mama nwali meeting omwana we. Omwana naliraga reaction ki tulabenga atemberenze okutambula bwe. Kicho gamba yabazadde abayisa abana mu mbeera bweti. Kenyizo ogamba abazadde bannange. Abaana, bw'obanga omwana omuzadde, muwe ekyo ky'oteekeddwa okukola ki? Okufuna lwaki? Teyaliyo. Gye wateesezza okufuna olubuto, biki? Aba teyakola ki? Ne bw'aba azaalibbwa, bambi, muwe keya. Okay, so lwotulugunya omwana ng'ono babagambye aba teyaliyo teyamanya biki byaliwo. Bona mtulugunya ne katona nawe enzo kusasula mu mbeera ate enzo okutabeera nungi. Nyongero bajukiza ntukola airport pickups wobo tambula nkoma mu Uganda osobola okutwesiga. Ayi myself nja kujja ku kisaawe entebe ate mbeere nga nkupikinga tutambule fenna paka ewamwe waka. Ayi namba esimu eri 0706794729 0706794729. Ndine Edgar Wikilifu saliwa nuko kamera ne Mayra Angel tulimbitundu bya Luweero eno. Jituzo kubanga tetu chalida kumwana ono.
Omuntu ayagala oleeta wano omwana mubakkiriza muyita mitendera kinga luwa omwana alemeganye bwe mba mpita kkubo nendaba gwe basudde muvuge mmuleete si bwe kiri ssebo tuyita mitendera katugeze osanze omwana asuulibbwawo talina ayamba tojja direct wano ensonga eyo sooka nogiroppe wa LC ow'ekitundu ekyo LC oyo natwala kesi ku poliisi eriraanyeewo then poliisi eyo ne referring omusango ogwo ku district ya probation officer avunaanyizibwa ku nsonga z'abaana kati awo probation officer lwokuba nti abaana CCIs oba organizations ez'enjawulo ezikwasaganya ensonga z'abaana yamanyiwa gya referring omwana oyo okusinziira ku mbeera ki gy'alimu nti weesanga nga CCIM erabira abaana bawala bokka endala baana ba bulenzi abalala obanga balina obuzibu ku bwongo abalala balema kati ye yamanyawa gy'ayinza okupressinga omwana oyo okufuna obuyambi bwekityo bwe kitambula sebo kale tuyinza obutasikola olunaku olwaleero tujja banga tuwongere okukoma somero gae baliyita batya essomero happy times junior school then happy times childcare initiative erabirira abaana abo badya mupurogramu yaffe yasoose twabagambye abayina abaana happy time bwojja nowagira happy time side eri ate obeeranga ayambye ono olunkusa eno because kasente kayiyizibwa ate okuva side eri ate nekajja ate nekayamba lunkuse n'abalala bwe bali ono bangi mbalabye wano waliwo abaana bangi be basuula nga bawere abaana simanyi maama yegwe abadde atulugunya bangi we bali wano so bweoyamba essomero side lino liwo omwana n'oteekayo school fees ate waliwo kyemanyi ka percentage akava kati nekajja nekayamba kuba nina batayina mwasirizi nga bwe mulaba lunkuse so lwali lunkuse mwagiraba bulungi nnyo so gwe oyinza obbanga liyo libweru wa ggwanga oyinza obba oli kadamu oba omuntu yenna naye nga baweereza akasente okuweerera abaana tobeesiiga bulungi nnyo kati so osobola okuyita munze ne nkuwa ennamba ya probational officer mukyala Namigadde kati Namigadde essomero lino alinamu omukono ogw'amaanyi nnyo nnyini ddala n'abeera nga ate akuwa buli kimu kiba kigenda maaso ate omwana wo n'abeera nga ate asoma atali gamba nti ate senaziwa jjajja ate jjajja n'azinywa muwalagi ate biki biki okitegedde bulungi nnyo so kyekyo nene program gyetukoze namukyala Namigadde mwagira bennamba yagisomye nsobola obanga omutuukirira direct oba ina ensonga etulugunya omwana yonna ayina enamba gyebawadde gye bayita 116 gy'okubako direct oba okugenda ku LC oba ku poliisi ate ensonga ne zibanga zitambula bulungi nnyo nnyini ddala tujja kuba nga twongera okukomawo okubanga tubawo ebitundu byaffe binaddako nga tuli ne gift ono lunkuse insha allah agenda akula era tukirowooza ajja vaamu mukyalo w'amaanyi ng'avira ddala eno mu bitundu eby'eLuweero nze Ssonko Muhammad oyina kwetugambayo ekisooka mbeebaza okutindiga olugendo olwanvu olwo ne mujja ku happy times munoonyereze ku nsonga za gift lunkuse n'ekirala okulaba nti tusaba leka okutwongerayoko ku baana happy times side y'essomero happy times junior school tuyina essomero okuva ku nursery paka ku P7 era essaawa eno enkyatuteekateeka abaana bagenda kutula bibuzo briefing ebadde yaleero kati enkya batandika bibuzo byabwe ebisooka naye ali eyo ngaolonya essomero eddungi happy times junior school bubikomanga abaana batera okuyitira mu madaala amalungi ddala bulungi nnyo bubikomangawo nga tweredde okubira mukyala Namigadde omugambanga nti abamawulire abagoberera ensonga zono tukomewo tulabe wano abaana engeri gye banaabakozeemu bikoze obujulizi obusooka ate omuntu n'aleeta abaana kale amiina nze Ssonko Muhammad nyongere okujjukiza ntukola airport pickups enamba y'essimu eri 0706 794729 booking anange nja kujja mu kimya ku kisaawe entebe nze mwennyini then nkuwerekere ng'oli safe paka ewammwe baka ku mulyango kikola mu ngeri ya mirundi ebiri tusobola okujja nga otunyumiza ku mboozi obukikola privately nga teryategedde nti okomyewo ne mugwanga no Uganda ne bwoliba oddayo tusobola okukola ekintu kyekimu erigabikirifu sali ku kamera ne Mayira Angel ku saidi ya Good Talent katukomewo ate mu programu zaffe endala assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu Mwine Uganda, tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beta FTF okutambuza. Tuyina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune ate era naawe ateekateeka okugenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu tuddemu okumenyekana migugu ng'entambula weeri tukubire ku ssimu 0-7-0-6-7 794-7-29 oba 0-7-8-2-5-15